omuntu yenna akugamba nti Kato abadde tayagala Katonda kubira Medi Nsereko akumpere bayitize nga yayogera oyo awakana atandika okwogera n'omufu. Omufu yagambe nti yebaza Mukama, y'omulamu atandika oga nti wa tobadde wa Katonda. Tutegeregana abadde ayagala Mukama. Teweerumya obulamu togenda kubukungula, togenda kulemera wano. Teweerumya bw'oba oyinamu akasente eri ekyennyanja kyo ng'omugenzi bw'abadde akola. Bw'oba olinamu akasente gula enkoko y'ogirye. Bw'oba osobola ng'owulira wali omiisinga kwambala ku mpale nyimpi gyambale, gwe kiruma akole ki? Anoonye omunyaanya tetuna kyakukola. Bano abantu bakuno tebasiima. Learn to appreciate yourself by giving yourself the best life. Tewali mulala agenda kuwa bulamu bwe weetaaga. So Kato weeraba otukoze bulungi mu bulamu bw'obaddewo. Myaka 5 gibadde myaka gya kigendererwa, gibadde myaka gya nsonga. Nsembyayo obuntu bubiri nga mbujja mu kitabo ky'engero essuula ya 22, Proverbs chapter 22 verse 1 ate ne verse 29 yesembayo. Engero essuula 22 olunyiriri olusooka lugamba bwe luti nti erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga amayinja gonna ag'omuwendo. Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga amayinja gonna ag'omuwendo. Proverbs chapter 22 verse 1. Ate verse 29 yesembayo. Verse 29 yegamba bweti nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka, so taliyimirira mu maaso g'abakopi. Ffenna tukimanyi nti obulangira bw'omukopi kwekolera. Abavubuka mwagala emirimu, ate bw'obanga okola ekintu nyiikira, tokikola ng'ogayaala. Tulina omulembe ogutaagala kuyiiya, ogwegomba ebintu ebinene ennyo, ogutayagala kukola naye ng'ate akasente bakaagala. Buli w'omusanga agamba ntemera, n'omubuuza gw'olitemera ani? Bassebo ne bannyabo, olunyiri lugamba nti kya mukisa okugaba okusinga okutoola. Blessed is the hand that giveth than the one that receives. Ffenna tunyiikire tubeere nga tulina kye tusobola okugaba okusinga okubanga twagala kutuwa buwi. Kato abadde hasula, Kato abadde mukozi alwanye okulwana okulungi. We yatuukira ogamba nti wabeewampa kino wabeewampa kiri, ng'amaanyi gamuwedde buggwi nga mulwadde bulwazi. Naye we yali talina kimuluma, tewali ayinza agamba nti Kato alina kye yamusaba, oba yasaba obujjanjabi, oba yasaba kino. Yali asobola okweyimirizaawo. Ennaku zino abantu baagala obuyambi nga tebabwetaaga ge mazima, nga talina kye yakoze, tannaba kuzimba social capital ng'eno, tannaba kubaako kye yakoze, naye nga buli wakusanga agamba nti mpa kyompa. N'abamu balowooza nti obulamu bumpi. Obulamu si bumpi. Tulinawo emyaka 7, bw'oba oliddeko 5 osuusizza mu kimu kyakubiri ky'emyaka Bayibuli gyegambye. Webaze Mukama. Yesu yalyako 33 wabi. Emirimu gye yakola si gye gitumirizzaawo, si gye tuli mu kwogerako olwaleero. Fuba okole erinnya eddungi. Erinnya eddungi likolebwa ebintu 5. Biwandiike mu ssimu yo. Erinnya eddungi likolebwa ebintu 5. Biwandiike mu ssimu yo. Ekisookera ddala kutya Katonda. Ekisooka kutya Katonda. Ekyokubiri kwagala bantu. Tewali muntu alina linnya ddungi ng'akyawa abantu. Ekisooka kutya Katonda. Ekyokubiri kwagala bantu. Ekyokusatu kwagaliza bantu. Nabadde mpulira muganda wange Muhammad Nsereko ng'agamba nti Kato oluusi abadde amutuukako n'agamba mpise waagundi n'egundi
bampadde kino na kino naye wentuukidde sikituusiza kati ngenda kulya ku zo ziri ze bampadde zonna nzigabye abadde mulwadde naye ng'ayagala abantu akutuukako naaga naye naali bubi okunsinga kyafunye ewalala n'akikulekera okwagala abantu kyakubiri okwagaliza abantu kyakusatu ekyokuna obwesigwa bassebo ne bannyabo obutali bwesigwa bufiiriza biri mu maaso lwalero singa no waliwo asudde essimu ye n'ogirona n'ogimuwa tagenda kwerabira obwesigwa kigambo kikulu nnyo n'ekisembayo ekyokutaano okwekolera n'otofuukira balala kizibu wabula n'ofuuka blessing eri abalala ne bw'oba olabika bulungi nga baakuba feesi nnungi naye bw'oyingirawo nga oli akutebereza okuba nti ogenda musabiriza toyina bibyo bye weekoledde awulira bubi atandika okwesooza ate bw'otuuka n'akusekera era omusapurayizinga nnyo bw'oba toze kusabiriza tuddemu tulivayizinga ebintu byaffe bitaano ebikola erinnya eddungi ekisooka kutya Katonda ekyokubiri kwagala ekyokusatu kwagaliza ekyokuna obwesigwa ekyokutaano okwekolera sente gye weekoledde ewooma tuyige okwekolera nabadde mpulira mwami John Segawa naliwo live